Abantu basabasajja Kabaka okuvebule n'ebweya bakedde ku macho okulekera Nambole okusolo kwa gempaka za Masaza ezakamalirizo ez'omwaka guno 2024. Bano wachili obwedda bawaga obebambadde ebyambalo eby'enjawulo mubadde n'ebyo biraga Masaza gaabwe ge bawagira wakati mu kufuuwa emirere. Yakikuttemu ate munaga embeera yeriwo nti twogeddemu ate amaanyi. Ku ssaawa 5 abakungu ab'enjawulo okuva mu gavumenti ya wakati n'emmengo nga kwote n'abakulembeze ab'enjawulo okubadde n'omukulembeze w'ekino kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu batandise okutuuka e Nambole okwebira ku mpiira guno wakati mu kuwaga okw'amaanyi. Wabula zibadde ziwera saa 8:00 Ssaabasajja Kabaka Rudd Mwenda Mutebi II n'asiima Nalabikako eri Obuganda e Nambole nga kino kikyamudde nnyo Obuganda era webutyo ne bumwaniriza mu ssanyu nga Kabaka okutuuka e Nambole Asiimye n'ava mu mmotoka ye bwatyo n'awubira ku bantu be awo ne bafa essanyu. Kabaka mu kutuuka mu kisaawe Nambole ayanyiriziddwa kamalabyo na wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga wamu n'olukiiko olutesitesa olw'amasaza era bw'atyo beene n'asiima n'awubira ku Buganda obubadde bumulindiridde wakati mu ssanyu ery'amaanyi. Kino kiddiridde Kabaka okusiima n'abuuza ku ttiimu zombiri ez'amasaza okubadde ey'Ebuddo wamu n'ey'Ekyaggwe ezibadde zigenda okusamba mu mpaka zino. Amasaza gombiri okubadde ey'Ebuddo wamu n'Ekyaggwe gatandise okukolesa emikisa gyago mu kusamba omupiira guno nga mu kitundu ekisoose mu ddakiika mbale essaza ly'Ebuddo libadde limaze okuteeba ery'Ekyaggwe ggoolo emu ku bwereere. Kino kikyamudde bannabuddu era mu kitundu ekyokubiri tewabadde essaza lyonna litebye mu katimba era ng'omupiira oluwedde ng'essaza ly'Ebuddo lyerina ntameggo ly'empaka zino bwe likubye ery'Ekyaggwe ggoolo emu ku bwereere ekikyamudde bannabuddu. Kamalabyo na wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kwogera kwe yeebaziza Masomoogi olw'okusiima Nalabikako eri Obuganda okuggalawo omupiira guno bw'atyo n'akikkaatiriza nga guno gwe gumu ku mizannyo oguleeta obumu mu Buganda. Ngala okusiima Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka olw'okusiima okujja okulaba omupiira ogwakamalirizo wakati wa Kyaggwe ne Buddu era abantu bonna abawadde mu kisaawe basanyuse nnyo okulaba ku mutanda. Mpira gino jaddawo mu mwaka gwe 2024 olw'ekiruubirira eky'okunoonya ebitone mu bavubuka n'ekiruubirira eky'okugatta abantu mu Buganda. Kabaka waffe Kabaka wa Buganda, Buganda erimu abantu bangi abatali Baganda nga batebalina bika naye nga basajja n'abakyala ba Kabaka. N'abavujjizi abakulu aba kampuni ya byempuliziganya Airtel nabo beebazizza essaza ly'Ebuddo okutuuka ku ntikko bwe batyo ne bakikkaatiza ne bagenda okwongera okuvujjirira amasaza gano. Ssaabasajja Asiimye n'ajja agalawo empaka zino mu butongole n'ate tuli basanyufu nnyo olw'omupiira omunyuvu gwe tulabye olwaleero era twebaza abo bonna abazze. Tukongajulatinga Buddu oba tusanyukiddeko Buddu okubeera nga tutte ekikopo kyayo ekyokusatu naye n'Ekyaggwe eraze omutindo ogw'amaanyi ku mulundi gwabwe gusooka okutuuka ku mpaka zino. Twebaza abawagizi, empaka zino tesobola kubeerawo. Carol Nakibuule yabadde ku Delta TV amasukkulumu.